nunaku walero gatuze okwasiza awamu nesomero lyaffe neba old students okugula ekidduka ekigenda okutambuza abasomesa okuva emulawa ne wano wetuli tulina wano ku main jetina main campus nga wano tusomesezaawo abaana ab'ekibiina chess 1 okutuuka ku chess 4 ate ne tubeera ne jetuyita mulawa campus ng'eno tusomesezaayo abaana ab'ekibiina ekyokutaano n'ekyomukaaga bw'otunuulira waliwo akabangirize kanene okuva wano ku May n'okutuuka emulawa tulina ekigendererwa ekyokutuukiriza nga 16 lujja kuba lunaku lwa 6 omwezi guno nga lwe tugenda okudduka tulinayo run nga tugenda okunoonya sente ezigenda okugulira abasomesa bano ekidduka ffe tukkiriza ng'abasomesa ne administration nti bwe tunaaba tufunye ekidduka kino tugenda kigenda kutuyambako okuddukanya omulimu gwaffe ogw'okusomesa abaana b'eggwanga obulungi era tuyita atukumbulanga eri ba old students ba OBs ne ba OGs Michael Wumba muliwa Bebe Kulu muliwa ba Joel Semunjo mwena muveeyo Bella Queen Bella yuno yatuuse dda mugule kits era mubeerewo nga 16 boola bonna abaselebu abasomerako ebakerere college Shira Kashumba tetunalaba kasente konyawo Bebe Joshua Baraka Joel Sebunjo